kulikayo mukuumulako naye nga wetwagendedde mukuumulako nalesa nkutegeezezza nti omulangira agenda kuba atubuulira middo ki egy'enjawulo mwenyinza okukola he okutwegattako ogenda musimu yo teekamu ekigambo Omulimisa otandika na M buka wakabanga teekawo obaka sindika ku 8338 tovaawo tweyongerayo kakati bika ki ebimu okola he kati he okusinga he mulungi nnyo okukola mu bika by'omuddo nga biyina ekikoola ekifundako ekikoola ekifunda ntegeeza nti ekikoola ekinaakala amangu nga twabadde twakisaaye sobole okukalira mu bbanga lyaffe liri so ebimu ku bika by'emiddo ffe byetukubiriza n'abalimi baffe okubeera nabyo tuguyita Chloris Guyana oba kasibante kasibante ono owaffe oyo ono obukwata ebigere mulungi nnyo ye Chloris abafaama abalimi baffe bagutegeera era bazze batukakasibante bamumanyi kasibante bamutegeera so kasibante oyo n'ekifuta lwakuba owaffe mulongooseemu naye nga yekifuta oyo owammwe kati gyegyo ebika by'emiddo ebibiri bye tusinga ffe wano okukubiriza abantu okulima kubanga byangu byakumanejinga olwemba necucu wange yetakola necucu akola kabere panicam oba ne mukonzi konzi mukonzi konzi naye akola cicucu bobanga wabadde naye cucu so ekigendererwa nti muddo gubeere nga mutonotono ebikoola kuba twagala gukale mangu tusobole okugusiba olw'embeera y'obudde ekyukakyuka twagala nnyo omuddo guno alwa nnyo mu nnimiro kuba enkuba bwegukuba eguggyamu ekiriisa ate neegwonoona okugyako nga tebayagale kubitegeera naye oyo he tumumaze tumuzze wabbali kaakati tugende ku kika ekirala ekika ekirala kye tuyita sayireji he twamulabye nti ogwo muddo mukaze ddala kati sayireji obutafaananako na he sayireji gwe muddo gutusalanga gukyali mubisi tetugukaza mu nnimiro we wandirowoleza nti kaza mu mbeera ya he ono sayireji awo tumubikka bubisi mu mbeera nti bwe tumala tujja kulaba ow'ekyuma bwe bamukola n'ow'omukono omuntu nti ali ewaka ewuwe atasobola kyuma tusooke ku w'omukono ow'omukono bw'amala okumusala n'ejjambiya nga bwe twagambye tamuleka mu nnimiro kukala amujjayo so he yamuleseeyo tusaaye nga bulijjo kye tuddako kwe kutematema ebisagazi ebyo oba bibadde ebisagazi kuba kusayire gitutera nnyo okukozesa bisagazi na kasooli nga kasooli katuwembanga n'omuwemba nagonda agufaana na kasooli n'omuwemba era gukola bulungi nnyo kusayire egyoyo ekikulu nti bw'omala ogusalayo mu nnimiro gutemeeteme olwo nteme biwanvuwanvu bumpimpi butya buba bumpimpi nga fuuti kitundu kya fuuti sentimita 15 otema bimpimpi kuba twagala obumpi obunasobola bwe tunasobola okunyiga obulungi ne tugobamu empewo kubanga ekigendererwa kya sayireji buli wolekamu empewo awumba buli wojjamu empewo osobola omukuumira ku mutindo ogwo ebbanga ne bwe liba lya myaka ebiri okusinziira ku bungi bwe wakoze so bwe tumala okumutematema n'ejjambiya yaffe nga bw'olaba nti kyetaaga amaanyi mangi by'okoze biyinza obutakutwala bbanga ddene kubawo kisinziira ku maanyi gw'olina n'omuddo n'omuddo faama waffe oba omulunzi atemyetemye bw'amala okutematema nga alinnyirira ofuna bufunyi kifo nga kisaaweko ne bweba mu nnimiro yeyo mwennyini mwe wakoleddwa obutayagala kukola mirimu mingi gulinnyirira okwo awo mu nnimiro wansi nga sina kyentaddewo wansi watera kubaawo busubi ne bw'oba oleseewo guli gwennyini gwe wasaaye omutonotono ekigendererwa ttaka butakwatagana na mmere eno gye tukolera ente so oyinza okulekawo nga bwe wasaaye n'oyaliriraokko ku muddo ogumu n'omala n'ogulinnyirira awo ab'enganda n'ab'emikwano mu holiday nga muno bwe batuyambira ne bamuliraana bonaoyitanoga ti ekigendererwa kyaffe kugulinnyirira mu mbeera nti balaba muzannyo naye gwe oli mukukola mmere egenda okutambuza bwe tumala okulinnyirira tulina ekiveera so abazimba amayumba batera okikozesa ku damproof oba mu kuzimba okugaana amazzi okwambuka kumusingi awo so ekiveera ekyo bwe tumala okukakasa nti tulinnyiridde bulungi nga tukibikkako
ekivera ekyo ne muninyirira twegendereze nnyo tuleme kulinyirira nga kiri flat kyetaagamu akagongogongo kuba tulowooza bwenaatonnya mu bbanga eryo teregamako ng'akola ekijja kituufu ddala so bwe tumala otteekako akaveera kafaako ng'olutusaako ko ku ttaka omusana guno obutatuuka mangu ku kiveera olwo mulintaddemu ki muddo gwokkogo gwentemyetemye oba nnina ebirala bye nteekamu bw'aba kasooli oba omuwemba toyina kyoyongeramu kirala kubanga byo biyina sukaali waabyo kye twetaaga ye sukaali ono nti mukugubika agenda amenya ekiriisa ne kibeera nga kiri kumpi nnyo nti ente obanga akendezezza ku biseera byemala ng'ekyagaaya muddo ogwo nti egaayamu kitono ng'ekiriisa ekifunye mubiri so kye tukola bwe biba bisagazi olwo tuteekamu akaloddo kaffe oba sukaali ggulu nga bwe twagambye ku luno tabula ekikopo kimu ekyakaloddo oba sukaali ggulu n'ebikopo bibiri eby'amazzi ye resho gye tukoleramu omamirireko zeni olinnyirire bw'omala okulinnyirira saako akaveera kaffe bulungi olabe nti ddala kayingiddeko mu ttaka eno gye kakoma emmere gyekoma wadi twagala nkuba n'empewo teyingira wadde empewo kye tusinga okugobawo yenkuba n'empewo tukoze akagongo kaffe bulungi tuyiyeeko n'ettaka kiba kitegeeza nti ebbanga lyonna emmere yeebeeraawo waliwo abamwagira nti sayire gyonna musimira binnya n'abeereeyo wansi n'ebinnya nabyo emu ku nkola gye tukozesa naye bwe weegendereza nnyo embeera gye tubeeramu tugenze okukyesanga ng'ekinnya ekyo kizibu kyakulabirira kubanga obaba wasimye amazzi bwe gayingira kyangu nnyo okwonoona emmere eyo so kisingako ng'oli ku saafeesi obanga okoledde ku ngulu nti amazzi tegalina we galegama gasigala gatambula makubo gaago era n'emmere yaffe nga eri bulungi nnyo kati oluvannyuma lwa wiiki ssatu oba okkirizibwa okutandika okuliisa emmere eyo mpolampola kusinziira ku nte z'olina so okuva we twagibikkidde n'oluvannyuma lwa wiiki ssatu awo tuba tukkirizibwa otandika ogiriisaako paka bw'eriggwawo teyinza kwonooneka ebbanga ly'omala ng'empewo teyingiddemu so bw'oba mulunzi wa nte kirungi nnyo w'omukoledde oteekewo ko ku bikugira ente zino okutuukawo kuba bw'etuukawo esobola okirinnya n'ekola ebituli buli weekolamu ekituli kyonna empewo eyingira eyaweefudde ewumba ate bw'oba tewakirabye okuwumba okwo kusaasaana mu mmere yonna nti ebbanga gye ligenda ofiirwa nnyo oyo ye sayireji nga muntu akozesezza omukono ate bw'ojja kufa abatulakita nga bwe wakirabye nti buli bwe tussaamu tulakita mu nkola y'emirimu gy'ebyobulimi twanguya bingi kuba yo yennyini ebaako n'emirimu gyekolera awamu ng'ogyeko okubeera nti ekola kinene kati tulakita bwe tumala okusaawa bulungi tulakita tuyina tulakita yongeesaaye yo yennyini ekola kye twandigambye nti ejja kukola omulimu gw'okusaawa ekole ogw'okutematema ekole n'ogw'okusomba tulakita emu n'ebyuma ebibiri bye bagisibako emu ye kyopa oba ekitemaatema gye wandiyise ejjambiya ow'omukono eyo yennyini yeyejjira mu nnimiro nga bwe tugenda okugiraba etambulira butambulizi mu layini bw'aba wa kasooli etambula bwe mutema wansi ng'ate bwe mutemaatema ate nga bwe muyiwa ku katrera ka tulakita so nekitegeeza ku tulakita tuleeta mmere ewedde kutemebwa nga kyetwagaza ku kulinnyirira ate n'okulinnyirira kwennyini obutafaanana muntu kunoonya bantu abayinza obutalabika oba n'omulimu gwe bakola obutabeera mulungi nnyo tulakita yennyini yeerinnyako ng'ekola embeera y'akagongo tulakita yennyini gye tukozeseza mu nnimiro bw'emala obireeta byonna ng'ebitereezeza ebimazeeyo mu nnimiro ng'ejja ekola obugongo nga bwe tugenda okulabako era ng'ebikkako n'ekiveera ekiveera oyo muntu badde ndowooza era n'ekiveera ekira n'ekibikkako ku kika ky'emmere ekyokusatu ojja kulaba nti ate ye yeeteerako n'ekiveera kaakati tugende ku mmere ey'okusatu emmere ey'okusatu bagiyita batya eyo bagiyita heyireji awo wennyini ku heyireji sinza kusukkawo olunaku olwaleero pulogulaamu omulimisa bwetyo bwetambudde tubadde twogera
kubulimi n'obulunzi ebyo bivaamu ensimbi. Naye nga munaffe twadde tutunuulira omuddo. Omulangira w'olugembe akubuulidde engeri gy'oyinza okukolamu hay. Nawe n'osobola okulisa ente ezo oba ebisolo bye ebirala mu musana. Naye nga ssabbiiti ejja tugenda kuba tutandikira wennyini we tukomye. Heyireji ye yaliwa. Tumukola tutya? Tumuliisa tutya ensolo zaffe? Ye abaffe bwe tuba twagala amata tuyina kuzirabirira tutya n'ebirala byonna ebiringa ebyo. Okutwegatako ogenda mu ssimu yo teekamu ekigambo Omulimisa, buka wakabanga, teekawo obubaka, teekawo ekibuuzo, sindika ku 833 8 akume atakumira mpeera.